eby'Abaleevi essula 16 okutuuka ku 20. Mukama n'ayogera ne Musa batabani ba Aloni bombi nga bamaze okufa bwe baasembera mu maaso ga Mukama ne bafa. Mukama n'agamba Musa nti gamba Aloni muganda wo obutamala nga gajja mu watukuvu munda w'eggigi buli biro mu maaso g'entebe ey'okusaasira eri ku ssanduuko aleme okufa kubanga n'alabikiranga mu kire ku ntebe ey'okusaasira. Bino Aloni by'anajjanga nabyo mu watukuvu ng'alina ente ennume envubuka okuba ekiweebwayo olw'ekibi n'endiga ennume okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Anaayambalanga ekizibaawo ekyo ekya bafuta ekitukuvu era anaabanga n'esseruwale ye eya bafuta ku mubiri gwe era nga yeesibye olukoba olwo olwa bafuta era ng'atiikiddwa enkufiira eyo eya bafuta. Ebyo bye byambalo ebitukuvu era anaanaabanga omubiri gwe mu mazzi n'abyambala. Awo anaatwalanga ku kibiina ky'abaana ba Isirayiri embuzi ennume 2 okuba ekiweebwayo olw'ekibi n'endiga ennume 1 okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Awo Aloni anaayanjulanga ente ennume y'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe ne yeetangirira ye n'ennyumba ye. Awo anaatwalanga embuzi zombi n'aziteeka mu maaso ga Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu. Awo Aloni anaazikubiranga obululu embuzi zombi, akalulu akamu ka Mukama n'akalulu akokubiri ka Azazeri. Awo Aloni anaayanjulanga embuzi egwiriddwako akalulu ka Mukama n'agiwaayo okuba ekiweebwayo olw'ekibi, naye embuzi egwiriddwako akalulu ka Azazeri eneeteekebwanga mu maaso ga Mukama nga nnamu okumutangirira okugisindiikiriza eri Azazeri mu ddungu. Awo Aloni anaayanjulanga ente ennume y'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe ne yeetangirira ye n'ennyumba ye, n'atta ente ennume y'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe. Awo anaddiranga ekyoterezo ekijjudde amanda g'omuliro ng'agajja ku kyoto mu maaso ga Mukama n'embatu ze nga zijjudde obubaane obwakaloosa obusekuddwa ennyo n'abuleeta munda w'eggigi. Awo anaateekanga obubaane ku muliro mu maaso ga Mukama, omukka ogw'obubaane gubike ku ntebe ey'okusaasira eri ku bujulirwa aleme okufa. Awo anaatoolanga ku musaayi gw'ente ennume n'agumansira n'engalo ye ku ntebe ey'okusaasira ebuvanjuba era anaamansiranga ku musaayi mu maaso g'entebe ey'okusaasira n'engalo ye emirundi 7. Awo anaatanga embuzi ey'ekiweebwayo olw'ekibi ey'abantu n'aleeta omusaayi gwayo munda w'eggigi n'akola omusaayi gwayo nga bw'akoze omusaayi gw'ente ennume n'agumansira ku ntebe ey'okusaasira ne mu maaso g'entebe ey'okusaasira. Era anaatangiriranga awatukuvu olw'obutali bulongoofu bw'abaana ba Isirayiri n'olw'ebyonoono byabwe ebibi byabwe byonna, era bw'atyo bw'anaakolanga eweema ey'okusinkanirangamu ebeera nabo wakati mu butali bulongoofu bwabwe. So tewabanga muntu mu weema ey'okusinkanirangamu bw'anaayingiranga okutangirira mu watukuvu okutuusa lw'anaafulumanga ng'amaze okwetangirira ye n'ennyumba ye n'ekibiina kyonna ekya Isirayiri. Awo anaafulumanga eri ekyoto ekiri mu maaso ga Mukama n'akitangirira n'atoola ku musaayi gw'ente ennume ne ku musaayi gw'embuzi n'agusiiga ku mayembe g'ekyoto enjuuyi zonna, n'akimansirako omusaayi n'engalo ye emirundi 7 n'akirongoosa n'akitukuza okukiggyako obutali bulongoofu bw'abaana ba Isirayiri. Awo bw'anaamaliranga ddala okutangirira watukuvu n'eweema y'okusinkanirangamu n'ekyoto anaayanjulanga embuzi ennamu. Awo Aloni anaateekanga emikono gye gyombi ku mutwe gw'embuzi ennamu n'ayatulira ku yo obutali butuukirivu bwonna obw'abaana ba Isirayiri n'ebyonoono byabwe byonna ebibi byabwe byonna n'abiteeka ku mutwe gw'embuzi n'agisindiikiriza mu ddungu mu mukono gw'omuntu eyeeteeseteese. Era embuzi eneesitulanga ku yo obutali butuukirivu bwabwe bwonna n'ebutwala mu nsi eterimu bantu. Kale embuzi anaagiteeranga mu ddungu. Awo Aloni anaayingiranga mu weema y'okusinkanirangamu n'ayambula ebyambalo ebya bafuta by'abadde ayambadde ng'ayingidde mu watukuvu n'abireka eyo. Awo anaanaabiranga omubiri gwe n'amazzi mu kifo ekitukuvu n'ayambala ebyambalo bye n'afuluma n'awaayo ekiweebwayo ekyokebwa ekikye n'ekiweebwayo ekyokebwa eky'abantu ne yeetangirira ye n'abantu. N'amasavu ag'ekiweebwayo olw'ekibi anaagokeranga ku kyoto. N'oyo ateera embuzi eri Azazeri anaayozanga ebyambalo bye n'anaaba omubiri gwe mu mazzi oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira. N'ente ennume ey'ekiweebwayo olw'ekibi n'embuzi ey'ekiweebwayo olw'ekibi omusaayi gwayo oguyingizibwa okutangirira mu watukuvu zinaafulumizibwanga ebweru w'olusiisira ne bookera mu muliro amaliba gaazo n'ennyama yaazo n'obusa bwazo. N'oyo abyokya anaayozanga ebyambalo bye n'anaaba omubiri gwe mu mazzi oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira. Era lino linaabanga tteeka gye muli emirembe gyonna. Mu mwezi ogw'omusanvu ku lunaku olw'omwezi olw'ekkumi munaabonerezanga emmeeme zammwe so temukolanga mirimu gyonna.
enzaalwa newankubadde omugenyi atuula mu mmwe, kubanga ku lunaku olwo kwe banaabatangiriranga okubalongoosa munaabanga balongoofu mu bibi byammwe byonna mu maaso ga Mukama. Olwo ye Ssabbiiti ey'okuwummula ey'okwewombeekerako gye muli, era munaabonerezanga emmeeme zammwe, ly'etteeka ery'emirembe gyonna. Era kabona anaafukibwangako amafuta era anaayawulibwanga okuba kabona mu kifo kya kitaawe, anaatangiriranga era anaayambalanga ebyambalo ebya bafuta, ebyambalo ebitukuvu, era anaatangiriranga awatukuvu awaayawulibwa, era anaatangiriranga ewema ey'okusinkanirangamu n'ekyoto, era anaatangiriranga bakabona n'abantu bonna ab'ekibiina. Era lino linaabanga tteeka gye muli eritajjulukuka emirembe gyonna, okutangiriranga abaana ba Isirayiri olw'ebibi byabwe byonna omulundi gumu buli mwaka, n'akolanga Mukama bwe yalagira Musa. Eby'Abaleevi essula 17. Mukama n'agamba Musa nti, yogera ne Alooni ne batabani be n'abaana ba Isirayiri bonna, obagambe nti ekigambo kino Mukama kyalagidde, ng'ayogera nti, bwe wabangawo omuntu yenna ow'omu nnyumba ya Isirayiri anattiranga ente oba omwana gw'endiga oba embuzi mu lusiisira, oba anagittiranga ebweru w'olusiisira, n'atagireeta ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu okugiwaayo okuba ekitono eri Mukama mu maaso g'ennyumba ya Mukama, omusaayi gunaamubalirwanga omuntu oyo ng'ayiye omusaayi, era omuntu oyo anaazikirizibwanga mu bantu be. Abaana ba Isirayiri balyoke baleetenga ssaddaaka zaabwe ze baweerayo mu ttale mu bbanga, bazireetenga eri Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu eri kabona, ne baziwayo okuba ssaddaaka ez'ebiweebwayo olw'emirembe eri Mukama. Awo kabona anaamansiranga omusaayi ku kyoto kya Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu, n'ayokya amasavu okuba evvumbe eddungi eri Mukama. So tebakyawangayo ssaddaaka zaabwe eri embuzi ennume ze baagoberera okwenda nazo. Eryo linaabanga tteeka gye bali ennaku zonna mu mirembe gyabwe gyonna. Era onoobagamba nti, bwe wanaabangawo omuntu yenna ow'omu nnyumba ya Isirayiri oba ku bagenyi anaatuulanga mu bo, anaawangayo ekiweebwayo ekyokebwa oba ssaddaaka n'atakireeta ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu okukiwaayo eri Mukama, omuntu oyo anaazikirizibwanga mu bantu be. Era bwe wanaabangawo omuntu yenna ow'omu nnyumba ya Isirayiri oba ku bagenyi abanaatuulanga mu bo, anaalyanga ku musaayi gwonna gwonna, n'ateekanga amaaso gange okwolekera omuntu oyo alya ku musaayi ne muzikiriza mu bantu be, kubanga obulamu bw'ennyama buba mu musaayi, era ng'obawadde ku kyoto okutangirira obulamu bwammwe, kubanga omusaayi gwe gutangirira olw'obulamu. Kyenava ngamba abaana ba Isirayiri nti, tewabangaku mmwe muntu anaalyanga ku musaayi, so n'omugenyi yenna anaatuulanga mu mmwe talyanga ku musaayi. Era bwe wanaabangawo omuntu yenna ku baana ba Isirayiri oba ku bagenyi abanaatuulanga mu bo, anaakwatanga ensolo yonna oba nnyonyi yonna eriika ng'ayigga, anaayiwanga omusaayi gwayo n'agubikkako enfuufu, kubanga obulamu bw'ennyama yonna omusaayi gwayo guba gumu n'obulamu bwayo. Kyenava ngamba abaana ba Isirayiri nti, temulyanga ku musaayi gw'ennyama yonna yonna, kubanga obulamu bw'ennyama yonna gwe musaayi gwayo. Buli anaagulyangako anaazikirizibwanga, era buli muntu anaalyanga ku eyo efa yokka oba etaaguddwa ensolo oba nzaalwa oba mugenyi, anaayuzanga ebyambalo bye n'anaaba mu mazzi, n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi, n'alyoka aba mulongoofu. Naye bw'ataabyozenga n'atanaaba mubiri gwe, kale anaabangako obutali butuukirivu bwe. Eby'Abaleevi essula 18. Mukama n'agamba Musa nti, yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, nze Mukama Katonda wammwe, ng'ebikolwa bwe biri eby'omu nsi y'e Misiri gye mwatuulangamu, temukolanga bwe mutyo, era ng'ebikolwa bwe biri eby'omu nsi ya Kanani gye ndibatuusaamu, temukolanga bwe mutyo, so temutambuliranga mu mateeka gaabwe. Emisango gyange gye muba mukolanga n'amateeka gange ge muba mwekuumanga okubitambulirangamu, nze Mukama Katonda wammwe. Kale mwekuumenga amateeka gange n'emisango gyange, ebyo omuntu bw'anaabikolanga anaabanga mulamu olw'ebyo, nze Mukama. Tewabanga kumwe anaasembereranga ow'obuko yenna okubikkula ku nsonyi ze, nze Mukama. Ensonyi za kitaawo ze nsonyi za nnyoko tozibikkulangako, ye nnyoko tobikkulanga ku nsonyi ze, tobikkulanga ku nsonyi za musika wa nnyoko, ze nsonyi za kitaawo. Ensonyi za mwannyoko azaalibwa kitaawo, azaalibwa nnyoko, oba yazaalibwa waka, yazaalibwa walala, ensonyi zaabwe tozibikkulangako. Ensonyi za muwala wa mutabani wo oba muwala wa muwala wo, ensonyi zaabwe tozibikkulangako, kubanga ensonyi zaabwe ze zizo ggwe. Ensonyi za muwala wa mukazi wa kitaawo, kitaawo gwazaala oyo mwannyoko, tobikkulanga ku nsonyi ze, tobikkulanga ku nsonyi za ssengaawo
oyo wabuko ne kitawo tobikulanga ku nsonyi za muganda wa nnyoko, oyo wabuko ne nnyoko tobikulanga ku nsonyi za muganda wa kitawo, tosembereranga mukazi we oyo ssengawo tobikulanga ku nsonyi za muka mwana wo, oyo muka mutabani wo tobikulanga ku nsonyi ze, tobikulanga ku nsonyi za muka muganda wo, ze nsonyi za muganda wo tobikulanga ku nsonyi z'omukazi n'eza muwala we, totwalanga muwala wa mutabani we newankubadde muwala wa muwala we okubikula ku nsonyi ze, abo babuko ekyo kibi. So tetwalanga mukazi wamu ne muganda we okuba mujja we okubikula ku nsonyi ze wamu ne munne ye ng'akyali mulamu. So tosembereranga mukazi okubikula ku nsonyi ze ng'akyayawulibwa olw'obutali bulongoofu bwe. So tosulanga na mukamuliraanwa okweyonoona naye. So towangayo okuzadde lyo okubayisa mu muliro eri Moleki. So tovumisanga linnya lya Katonda wo nze Mukama. Tosulanga n'abasajja nga bwe basula n'abakazi, ekyo kya muzizo. So tosulanga na nsolo yonna okweyonoona nayo. So n'omukazi yenna tayimiriranga mu maaso g'ensolo okugalamira nayo, okwo kwe kutabula. Temweyonoonanga n'ebyo byonna byonna, kubanga olw'ebyo byonna amawanga gonoonese gengoba mu maaso gammwe, n'ensi eyonoonese kyenva ngiwalanako obutali butuukirivu bwayo, n'ensi esesemera ddala abagituulamu. Kale mwekuumenga amateeka gange n'emisango gyange, so temukolanga ku by'emizizo ebyo byonna byonna newankubadde enzaalwa newankubadde omugenyi atuula mu mmwe, kubanga eby'emizizo ebyo byonna abasajja ab'omu nsi baabikolanga abaabasooka n'ensi eyonoonese, ensi ereme okubasesemera ddala nammwe bwe mugyonoonanga nga bwe yasesemera ddala eggwanga eryabasooka. Kubanga omuntu yenna bw'anaakolanga kyonna ku by'emizizo ebyo, abantu abo ababikola banaasibwanga okubajja mu bantu baabwe. Kye munaavanga mwekuuma bye mbakuutira obutakolanga yonna ku mpisa ezo ez'emizizo ezaakolebwanga okusooka mmwe n'obuteyonoonanga n'ezo. Nze Mukama Katonda wammwe. Eby'Abaleevi essula 19. Mukama n'ayogera ne Musa nti yogera n'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri obagambe nti munaabanga batukuvu kubanga nze Mukama Katonda wammwe ndi mutukuvu. Mutyenga buli muntu nnyina ne kitaawe era mwekuumenga ssabbiiti zange nze Mukama Katonda wammwe. Temukyukiranga bifaananyi so temwekoleranga bakatonda basaanoose nze Mukama Katonda wammwe. Era bwe munaawangayo ssaddaaka y'ebiweebwayo olw'emirembe eri Mukama munaagiwangayo era mukkirizibwe. Ku lunaku olwo lwe munaagiwerangako kwe munaagiriranga ne ku lw'enkya, era ekintu kyonna bwe kinaafiikangako okutuusa ku lunaku olwokusatu kinaayokebwanga omuliro, era bwe kinaaliibwangako n'akatono ku lunaku olwokusatu kiba kya muzizo, tekikkirizibwenga. Naye buli anaakiryangako anaabangako obutali butuukirivu bwe, kubanga avumisizza ekintu ekitukuvu ekya Mukama, era omuntu oyo anaazikirizibwanga mu bantu be. Era bwe munaakungulanga ebikungulwa by'ensi yammwe, tomaliranga ddala kukungula nsonda za nnimiro yo, so tokuŋŋaanyanga ebyerebwa ku bikungulwa byo, so toyeranga mu lusukulu olw'emizabbibu, so tokuŋŋaanyanga bibala ebikunkumuka mu lusukulu olw'emizabbibu, onoobirekeranga omwavu n'omugenyi nze Mukama Katonda wammwe. Temubbanga so temulyazamanyanga, so temulimbagananga mwekka na mwekka. Temulayiriranga bwereere erinnya lyange n'ovumisa erinnya lya Katonda wo nze Mukama. Tojoganga muliraanwa wo, so tomunyaganga empeera y'omusenze akolera empeera, tosulanga gy'oli nayo okukeesa obudde. Tokolimiranga muggavu w'amatu, so tomuteekerangawo nkonge omuzibe w'amaaso, naye onootyanga Katonda wo nze Mukama. Temusalanga misango gitali gya nsonga, tolowoozanga mu maaso ga mwavu, so tosanga mu kitiibwa maaso ga w'amaanyi, naye onoosaliranga muliraanwa emisango gya nsonga. Tobanga wa nnimi ng'otambulatambula mu bantu bo, so toyimiriranga kulumba musaayi gwa muliraanwa wo nze Mukama. Tokyawanga muganda wo mu mutima gwo, tolemanga kunenya muliraanwa wo oleme okubaako ekibi ku lulwe. Towalananga ggwanga, so tobanga nange yonna eri abaana b'abantu bo, naye onooyagalanga muliraanwa wo nga bwe weeyagala wekka nze Mukama. Mwekuumenga amateeka gange, tozaalisanga nsolo zo ngeri ezitafaanana bumu, tosiganga mu nnimiro yo ensigo ey'engeri ebbiri, ekyambalo ekikubikangako eky'engeri ebbiri ez'olugoye ezitabuddwa awamu. Era buli anaasulanga n'omukazi naye nga muzaana ng'aliko bba amwogereza, era nga tanunulwanga n'akatono, so nga taweebwanga ddembe, banaabonerezebwanga tebattibwanga kubanga teyali wa busa. Awo anaaleetanga ekyo kyawaayo olw'omusango eri Mukama ku mulyango gw'eweema y'okusinkanirangamu embuzi ennume okuba ekiweebwayo olw'omusango.
awo kabona anaamutangirizanga endiga ennume y'ekiweebwayo olw'omusango mu maaso ga Mukama olw'ekibi kye yakola, kale anaasonyiyibwanga olw'ekibi kye yakola. Era bwe muba nga muyingidde mu nsi eyo era nga mumaze okusimba emiti egy'engeri zonna egiriibwako, ne mulyoka muyita ebibala byagyo obutakomolwa bwagwo, emyaka 3 binaaba nga gye muli ng'ebitali bikomole tebiriibwangako. Naye mu mwaka ogwokuna ebibala byayo byonna biriba bitukuvu olw'okutendereza Mukama. Ne mu mwaka ogwokutaano mulirya ku bibala byayo ebawe ekyengera kyayo. Nze Mukama Katonda wammwe. Temulyanga kintu kyonna wamu n'omusaayi, so temuwanga ddogo, so temulagulanga. Temumwanga nki, so toyononanga nsonda za kirevu kyo. Temwesalanga ku mubiri gwammwe olw'abafu, so temwesalangako bya buyonjo byonna. Nze Mukama. Tovumisanga muwalawo okumufuula omwenzi, ensi ereme okugoberera obwenzi, ensi najjula ekibi. Mwekuumenga ssabbiiti zange era mutyenga awatukuvu wange. Nze Mukama. Temukyukiranga abo abasamira emizimu newankubadde abalogo, temubanoonyanga okwonooneka olw'abo. Nze Mukama Katonda wammwe. Oseguliranga alina envi era ossangamu ekitiibwa amaaso g'omukadde, era otyanga Katonda wo. Nze Mukama. Era omugenyi bw'anaatuulanga naawe mu nsi yammwe temumukolanga bubi. Omugenyi anaatuulanga nammwe anaabanga gye muli ng'enzaalwa mu mmwe, era omwagalanga nga bwe weeyagala weka, kubanga mwali bagenyi mu nsi y'e Misiri. Nze Mukama Katonda wammwe. Temukolanga ebitali bya butuukirivu, okusala emisango, okupima emikono, okupimira mu minzaani newankubadde okugera. Munaabanga ne minzaani ntuufu, n'ebigera bituufu, efa ntuufu, ne ini ntuufu. Nze Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi y'e Misiri. Era mukwatenga amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna ne mubikolanga. Nze Mukama. Eby'Abaleevi essula ya 20 Mukama n'agamba Musa nti, era nate gamba abaana ba Isirayiri nti, bwe wanaabangawo omuntu yenna ku baana ba Isirayiri oba ku bagenyi abatuula mu Isirayiri anaawangayo ku zzadde lye eri Moleki, taalemenga kuttibwa. Abantu ab'omu nsi banaamukubanga amayinja, era nange naamwolekezanga maaso gange omuntu oyo ne muzikiriza okumuggya mu bantu be, kubanga awaddeyo ku zzadde lye eri Moleki okwonoona watukuvu wange n'okuvumisa erinnya lyange ettukuvu. Era abantu ab'omu nsi bwe banaakisanga n'akatono amaaso gaabwe omuntu oyo bw'anaawangayo ku zzadde lye eri Moleki ne batamutta, awo naamwolekezanga obwenyi bwange omuntu oyo ne baganda be, ne muzikiriza ye n'abo bonna abaamugoberera okwenda ne Moleki okubaggya mu bantu baabwe. N'omuntu anakyukiranga abo abasamira emizimu n'abalogo okubagoberera okwenda, n'amwolekezanga obwenyi bwange omuntu oyo ne muzikiriza okumuggya mu bantu be. Kale mwetukuzenga mubeerenga abatukuvu, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Era mwekuumenga amateeka gange mugakolenga. Nze Mukama abatukuza. Kubanga buli anaakolimiranga kitaawe oba nnyina taalemenga kuttibwa, ng'akolimidde kitaawe oba nnyina, omusaayi gwe gunaabanga ku ye. N'omuntu anaayendanga ku mukazi w'omusajja omulala, anaayendanga ku mukazi wa muliraanwa we, omwenzi omusajja n'omwenzi omukazi tebalemanga kuttibwa. N'omusajja anaasuulanga ne mukazi wa kitaawe ng'abikudde ku nsonyi za kitaawe, bombi tebalemanga kuttibwa. Omusaayi gwabwe gunaabanga ku bo. Era omusajja bw'anaasuulanga ne mukamwana we, bombi tebalemanga kuttibwa nga bakoze okutabula. Omusaayi gwabwe gunaabanga ku bo. Era omusajja bw'anaasuulanga n'omusajja nga bwe yandyabase n'abakazi, bombi nga bakoze ekyomuzizo, tebalemanga kuttibwa. Omusaayi gwabwe gunaabanga ku bo. Era omusajja bw'anaawasanga omukazi ne nnyina, ekyo kibi banaayokebwanga omuliro, ye nabo muleme okuba ekibi mu mmwe. Era omusajja bw'anaasuulanga n'ensolo talemanga kuttibwa, era munattanga ensolo eyo. Era omukazi bw'anaasembereranga ensolo yonna n'agalamira nayo, omuttanga omukazi oyo n'ensolo tebiremanga kuttibwa. Omusaayi gwabyo gunaabanga ku byo. Era omusajja bw'anaawasanga mwannyina, muwala wa kitaawe oba muwala wa nnyina, n'alaba ensonyi ze, naye n'alaba ensonyi ze, kye kigambo eky'obuwemu, era banaazikirizibwanga mu maaso g'abaana b'abantu baabwe. Ng'abikudde ku nsonyi za mwannyina anaabangako obutali butuukirivu bwe. Era omusajja bw'anaasuulanga n'omukazi aliko endwadde ye, n'abikkula ku nsonyi ze ng'afudde obwereere ensonyi ye, naye ng'abikkudde ku nsulo y'omusaayi gwe, awo bombi banazikirizibwanga okuggyibwa mu bantu baabwe.
so tobikkulanga ku nsonyi za muganda wa nnyoko newankubadde eza mwannyina kitaawo. Banga afudde obwereere ow'obuko banaabangako obutali butuukirivu bwabwe. Era omusajja bw'anaasulanga ne mukazi wa kojjaawe ng'abikudde ku nsonyi za kojjaawe banaabangako ekibi kyabwe, balifa nga tebalina baana. Era omusajja bw'anaawasanga mukazi wa muganda we bwe butali bulongoofu ng'abikudde ku nsonyi za muganda we, tebali bana baana. Kye munaavanga mwekuuma amateeka gange gonna n'emisango gyange gyonna ne mubikolanga, ensi gye mbayingizzamu okutuula omwo eremenga okubasosemera ddala. So temutambuliranga mu mpisa z'eggwanga lyengoba mu maaso gammwe, kubanga bakolanga ebyo byonna era kyenvudde mbakyawa. Naye nabagamba mmwe nti mulisikira ensi yaabwe, nange ndigibawa okugirya, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Nze Mukama Katonda wammwe eyabaawula mu mawanga. Kye munaavanga mwawula ensolo ennongoofu n'etali nnongoofu, n'ennyonyi etali nnongoofu n'ennongoofu, so temufuulanga mmeeme zammwe za mizizo olw'ensolo oba olw'ennyonyi oba olw'ekintu kyonna ekyekulula ku nsi bye nayawula gye muli obutaba birongoofu. Era munaabanga batukuvu gye ndi, kubanga nze Mukama ndi mutukuvu, era naabaawula mu mawanga mubeere abange. Era omusajja oba omukazi asamira omuzimu oba omulogo talemanga kuttibwa. Banaabakubanga amayinja, omusaayi gwabwe gunaabanga ku bo.